Kwaniriza ku Ugandan Kitchen nate leero tugenda kubeera nga tukola plantain frittata eno esobola okubeera breakfast recipe oba esobola okubeera brunch. So beera ng'ofuna gonja bulungi omwengevu, beera ng'omunaazaako male ng'omususumbula bw'otyo nga bw'olaba, then tubeera nga tumusalamu. Osobola okumusala buwanvu bw'otyo oba n'obusala mu pieces entonotono. Then wano beera nga ofuna pan bulungi nnyo, giteeka wali ku muliro obeere nga oteekamukko butto. Tandika okubeera ng'osiika gonja sides zombi paka ng'olaba nti no abrowninze bw'otyo nga bw'olaba. Yenna beera nga omusiika gw'oba osazeesaze obeere nga omuteeka ebbali. Then oluvannyuma tubeera nga tufuna amagi 6 bw'otyo nga bw'ogala ne tugateeka mu bawel. Then wano tubeera nga tusalaasala vegetables ez'enjawulo. Nakozesezza katungulu, ennyaanya ne green pepper, but oli wa ddembe okubeera ng'okozesa bell peppers ez'enjawulo. Wano ninamu cabbage, mbeera nga ngiteekako wali eri ku pan ne njiwamu ejjiiko ya butto ne mbeera nga nzisiika paka nga zigonze bw'otyo nga bw'olaba, ne mbeera nga nziggyamu ne nziteeka ebbali. Then wano mbeera nga amagi nkwata vegetables ziri ezimu, ennyaanya ne ntoolako ne ku butungulu ne mbigattamu ne ngattamu n'omunnyo ne pepper. Kusaba obeere ng'onnyambako okubanga YouTube channel yange ekula yeeyaawo Ugandan Kitchen, ojjaawo n'obeera nga onyiga ku subscribe button. Kiba kitegeeza omaze okuba ng'osubscribinga. Ddamu onyigewo ojje wano wansi obeere nga onyiga ku all, obeere nga otaninga all notifications, ojja kubeera notified bwe mba nga nina vidiyo gye ntaddeyo ku channel yange. Kusaba buli w'obeera nga olina vidiyo gy'olabye onyambe obeere nga olikinga. Kino kinyamba okubeera nga YouTube eteekayo vidiyo zange out there ne zibeera nga zirabwa and other people ne babeera nga ba-appreciatinga what I do. Kusaba obeere ng'onyambako okuba nga channel yange ekula. If you want to see me at the top, kusaba obeere ng'osubscribinga, likinga, sharinga and leave a comment below. Then tugenda maaso ne tubeera nga tufuna paani yaffe ne tuyiwamuko butto, then ne tubeera nga tuteekamu gonja waffe gwe twasiise. Oluvannyuma wano tubeera nga tufuna ku gali amagi ge twawiskinze ne vegetables, nago ne tubeera nga tugayiwamukko si gonna but agamu. Then wano ne mbeera nga ngattako cabbage ku ziri era ze nasiise, endala cabbage tugenda kuba nga tuzikozesa mu salad. Then ne tubeera ng'era oddamu n'oleyalinga oba n'ofinishinga ng'oteekako plantain oba gonja waggulu bw'otyo nga bw'olaba. Then mbeera ng'oteeka ku muliro omutono ofumbe paka ng'olaba nti amagi geekutte bulungi nnyo, obeere nga okyusa, obeere ng'ofumba ne sayidi endala. Then wano obeera ng'osobola okuba nga osaavinga breakfast yo bw'otyo, because at this rate ebeera eri ready okubeera ng'esaavingibwa. Then omulundi ogwokubiri nakoze kye kimu lwakuba ku luno saataddemu cabbage, wabula waggulu wano ne mbeera nga nataddewo mozzarella cheese ne ngattako dried oregano n'omunnyo ne mbeekinga 180°C paka nga cheese ameltinze. Then wano ku salad nakozeseza cabbage ezabadde zaasigaddewo, ennyaanya, katungulu, avocado ne cucumber ne mbimikisinga ntaddemu omunnyo, nebeera nga breakfast recipe yange yabadde eri ready, yabadde so yummy. Thanks for watching.